Flavia Kalungi, kawala kalungi nnyo. Oli Najjembe, okeddeyo okukolayo ki? Genda mu maaso. Weewaawo, omulabi wange omulungi owa Sol TV, nkubuuzaako ne bannaffe abali mu studios, SPD Charles James Senkubuge ewamu n'omukyala Full Figure Flavia Liga ge mannya gange. Nyongera okulabika nga mbuuzaako omulabi waffe yenna eyeekuumira ku munyo, naddala alaba program ey'omusunsuzi. Akadde kano ndi Najjembe mu Mabira, era ng'ebyentambula birungi ddala. Mukwano gwange agenda okubeera nga ova Ejjinja, ojja kubeera nga otambulira ddala bulungi. Naawe adda Ejjinja, ebyentambula tebiyina we bikukoseza. Akasana kavuddeyo, ekyoleka nti ate emirimu gigenda kubeera nga gitambulira ddala bulungi. Ndi wano ndikwoko n'abamu ku basuubuzi, bakola mulimu gwa kwokya nkoko, okugitunda, ebyokunywa ebyenjawulo. Kadde ka kasana, ndowooza bali mu kasizoni. Nzikiriza omulabi wange atulaba akadde kano mbeere nga mpayamukko nabo bakikola batya. Ndowooza tugenda kubeera nga tutandikira ewa ssentebe atubuuzeeko. Nsanyuse okulabako, ssebo. Kale nnyabo, nange okubawuliza. Amukwatire. Amannya Senyonga Siraje. Nja kusooka okwebaza Salt TV, Salt Radio olw'empeereza ennungi n'okuvaayo okujja tubeere nga tukwasaganyiza wamu okumanya ebizibu byaffe n'okwanja ebizibu byaffe. Oba oli awo eggwanga lyonna linnaabitegeera, ndowooza wajja kubeerawo enjawulo. Najjembe Market, katale katunda byakulya na kunywa, era nga kaagala nnyo enkulaakulana okutwaliza awamu n'okulabika nti twongerako omutindo ku bintu byaffe. Tujja kwebaza okusooka kwa byonna Pulezidenti Museveni atwagaliza okubeera obulungi, kuba yavaayo n'atuwa emmotoka ye tubeere nga tukulaakulana. Mpozi ekizibu ekiriwo nti emmotoka eyo bukyanga etuweebwa ng'abasuubuzi tetuganyuddwamu, tetulina kyetulabako nti oba kyekino, naye situmanyi lwaki Pulezidenti Museveni teyavaayo n'akola follow up ku kintu ekyo kyeyatuwa abasuubuzi ffenna tuganyulwemu, ne tusigala awo ng'abasuubuzi tetunnamanya ani alina okufunamu, ne tubeera nga ate tubeerawo n'enkayana ez'ettaka, lino lya forest, lino lya UNRA, lino lya gundi, ne tulaba nti gavumenti tennavaayo kutulambika bulungi ekoze etya okubanga tufuna obwanannyini ku ttaka, tubeereko nga tetulina kutya. Naye saawa yonna tuliwo, tumanya nti esaawa yonna UNRA bwega nti muveewo, tuvaawo. Mwali mutuukiriddekoko ku bakulembeze abakusingawo? Yes, twakigezaako naye tetunnafuna respond yonna kukakasa nti awantu wano tuweereddwawo abasuubuzi babeere nga babeera mu mbeera ennungi. Twalyagadde ne gavumenti okuvaayo tuzimbire ku katale ak'omulembe okusingako wano, kuba tukooye okubeera mu biwempe n'ebibaati ebifaanana bwe biti, kuba akatale kaliisa nsi yonna, kagatta ensi zonna, abantu ab'enjawulo. N'ekirala, tufuna okusoomoozebwa kuba kati olwali tubadde mu budde bw'okulonda, tufuna okusoomoozebwa nti wabaddewo etteeka epya eryali lyakasayiningibwa omwaka oguwedde Pulezidenti Museveni ery'obukulembeze obulina okutambulamu mu butale nga buno. Etteeka eryo tufunye omukisa kusomesebwa bulungi gavumenti libeera litya. Lyatuleetedde enkontana nnene mu nnonda ne mu kulibwa kwaffe, so ne tuba nga n'olwayo wetwogerera akatale tekannategeera obukulembeze bulina kutambula butya. Ekikulu kya byonna, twalyagadde gavumenti eveeyo erambike obukulembeze buno, nga bwe tumanyi bulungi nti Pulezidenti Museveni ayagala nnyo abantu abali awamu. Atulambike tubeere n'olukiiko nga lwa byankulaakulana, tubeere nga either SACCO, gavumenti etukolemu SACCO, tubeere nga tusobola okufuna ku mugaati gwa gavumenti. Naye tuli wano tetulina we tufunira mugaati gwa gavumenti, nyabo ekitiibwa. Weewaawo, tweyanza nnyo, tweyanzeege ssentebe, ebigambo byo bitukoze bulungi. Kanfune ne ku mukulu ono. Wassa otya nno, ssebo? Nasuze bulungi, nyabo. Amannya gaffe? Amannya gange mpitibwa omukulu Fantadi, nga ndi mutunzi wa byakunywa mu katale k'Enajembe. Bannaye, okutwalizaamu embeera si nnungi ku side yaffe abakatale k'Enajembe. Obuzibu bwe tufunye mu sizoni y'omusana, baganda bange, tuli eno tukaba ge tukaba ge tukomba nti nno omusana gwase, naye gwase ne mu nsawo. Otuuka ku kasitoma naye nga sente talina, kyowaze kuyiriba, akaana kakaaba, tolina kyakulya waka, naye nga kyolina omanya Najembe tutunda ebyokunywa. Challenges zetufunye mu katale nti munaye twayingiramu abantu abagala otujjamu nga tebaagala atuzzaamu. Twali twagala okulonda ne batunyumiza, batuleetera market master, naye ne twebuuza. Fe abantu banfunampola twajja onoonya ekikumi ky'emmere ya leero, tujja atya market master nga akatale si kazimbe? Mulinga bameka wano abakolerawo? Abantu tuweramuko, tuyinza okuba tuyingira 400. Ebyaddala tuli bangimuko, naye kuba nti twayingira kivutise, tukola leero, enkya n'otakola, okola akatwalo n'okalya leero, enkya n'osiiba enjala. Weewaawo, tweyanza nnyo, tweyanzege mukwano gwange. Kale mukama wange. Akadde ke katusazeeko, omulabi wange omulungi owa Soul TV. Bwe batyo abasuubuzi abakolera wano e Najjembe nga bagenda maaso n'okulabika nga beekubira omulanga eri gavumenti, nsonga ya kifo, nsonga ya kubazimbira katale n'ebirala, ng'omusuubuzi bw'ayogedde ewamu ne ssentebe. Flavia Liiga ge mannya gange. Katuddeyo mu studios, ate SPD Charles James Senkubuge agende maaso n'okulabika nga abongerayo ewamu n'omukyala Jennifer Fulufiga. Ndi ne Edi Nsubuga ku kamera ewamu ne Bunyasi Peter mu nsonga y'ebyentambula. Bankuumire Mukama, babayi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.